kumaliriza mu video ya olunaku olwaleero abaagalwa abalungi ab'ekkumi naffe nga 5356. Olunaku olwaleero ngenda kwogera ku kugwa ebbakuli. Naye nga tetunnaba going into depth the video, ngenda sooka kubanyonyola ebbakuli kye ki. Kubanga abantu abamu they are innocent, sigenda gamba nti beefula nti tebamanyi. They are innocent, tebamanyi, kituufu tebamanyi. Omuntu osobola omugaba ebbakuli n'abuuza nti bye biki. Abamu abakyala abuuza omwami nti oyitako ewa bbakuli oli n'atunula ng'atabitegeera aba abisse ku kigambo ekitegeeza okukomba oba okunuuna emmana kye kitegeeza. Leero tugenda kwogera ku ngeri gye tukombamu emmana oba engeri gye banuunamu emmana. Abantu abamu temubimanyi. Nabagamba mugwirana omuntu n'omutamya ekintu n'awulira nga teyandiyoyeza muntu mulala yenna yenna kukimukola. Kiringa omusajja okuzinira mu sitayiro nga tagimanyi ng'ali awo afuguuta na bufuguutanyi. Kankubulira ninza ogikutamya n'otaddamu gikola obulamu bwo bwonna. Kyonna kino eky'okugwa ebbakuli bwe kiri. Ekisookera ddala kye ŋŋenda obbagamba nti ekigambo kugwa bbakuli oba ekintu kugwa munno bbakuli si kintu kyangu. Ekisooka olina okukakasa era ng'okimanyi era nga weesiga nti omwagalwa wo si mutambuze. Bw'oba okimanyi nti alimu embaliga sandi ku advise nze kikola. Abasajja abamu kikola nga tokikolera na mukazi, in fact ntokikola kubanga oyagala kufensa omukazi nti atuuke ku ntikko oba anyumirwe. Abamu baame mukikola nga mukyagala nga nammwe bennyini kibanyumira okukola. But bw'oba ng'omuntu olimu akamubuusabuusa totagala, buuza ogenda kumbuuza lwaki singa. Ekisookera ddala abantu bayeebaka nabo tomanyi sitatasi yaabwe. Ekintu ekyo kirungi naye ate kisobola okuviiramu obulwadde bw'otamanyi. Abamu bagamba nti kisobola n'okuleeta kansa w'emimiro. Bati okufuna kansa w'emimiro waliwo ekiba kimuleese, birwadde by'oba oggyeyo wansi. Bw'obiggyeyo wansi n'obifuna n'olyoka ofuna ki? Ebirwadde ate ebirala. Sigambye nti mbyogera bino kubatiisa, but I just want to be real. Eri mmwe saagala kujja kuba kuwoomesa buwoomesa video mbagamba bakuli banaye mugwe bakuli. Kituufu mugigwe kubanga nnungi. Ecreating a bond wakati w'abaagalana. Ecreating obwesigwa kubanga omuntu okukola ekintu ekyo aba akwesiga. Omukazi okukwata akamwa ke n'akkirira wansi mu binege byo oba ku mukirago n'agunuuna. Oba omusajja okufukamira ku mabibi ge n'akkirira wansi mu magulu go nakomba nkukakasa aba akwesiga. Ekisooka bw'oba onaakomba emmana olina okugattako omusino. Bw'oba onaakola ku by'omusino olina okuggya amannyo go mu musino. Omusino ogwo gw'olaba gulinga bw'olaba omukirago. Omukirago omusajja wagulawo walaba ne bw'okubawo obukubi bwoti. Omanyi nga buno obugala bwe tugatta n'okuba ta ako. Obulumi bw'owulira bw'obulumi bw'osobola okufuna. Naye waliwo abantu abamu waliwo abakalumirira bwe bati like nga bakazanyiikiriza njogera ku musino kaba kalungi era gamanyi gaba malungi. Naye waliwo abatabimanyi n'agenda n'abisoma oba ne babimugamba nti biting ye najja n'aluma. Sigambye nti aluma n'akutulako bati olinza okuinflatinga pain ku mwagalwa wo oba okumuletako otubwa. Ekitandibadde kirungi ekigenda mu exposinga ku ndwadde nti osobola okubeera ng'obadde mu nekinfection kyo naye n'atakifuna. But since ayina kali ka open cut kw'oba omutaddeko n'akafuna. Tugwa tutya ebbakuli? Ekisookera ddala mbagambye kwesiga muntu gw'ogenda okikola, kubeera ng'omuntu w'omwekakasa nti muyonjo era kubeera ng'omuntu w'omwekakasa nti teyeegatta n'ono n'oli. Obuyonjo kintu kikulu kubanga teri muntu ayagala kukkirira mu magulu ga munne n'asangayo ekivundu. Mukwano linza obutaddamu kukiroota nako. Kiringa okubeera nga bakuwa emmere ng'oyagala nnyo ettooke oli n'agenda agireeta ku ssowaani nga yagaga. Bannange ogitunulako bw'oba obadde wagirya ku mpaka n'ogirya naye olinza obutaddamu. Lwaki? Kubanga ekintu kiri kikusigala ku mwoyo. Musonyiwe about that. Kugamba kirina engeri gye kikutuulamu n'owulira ng'ofa ng'owulira bubi nnyo. So kye ninza okubagamba ekyo. Ekisooka tufokasinga ku nfuli ne tufokasinga ku musino ate ne tufokasinga ku mmana yennyini ng'ekituli. Olulumi olutambuza
ng'olujja wansi ng'olwambusa, ntegeeza wansi wa, osobola okutandikira wansi wano mukira we guyingirira ewali ekituli ky'emmana n'olwambusa waggulu n'olyoka ogenda. Wabula tova waggulu ng'okkirira, kiba kinyuma nnyo ng'ova wansi ng'oyambuka. Lwaki? Nti akasino kano ogenda n'ojja n'okakuba n'olulimi bw'oti ng'oyambuka ne kacamuka oba ne kasannyalala. Awo ogenda kudda ku musino otandika okubeera ng'ogunuuna. Singa oba omunuuna n'atandika okubeera ng'asikira mu ngeri gy'otategeera, gwe genda mu maaso unless ng'agambye nti leka. Kubanga ate bw'oddirira oba oggyeemu amasannyalaze, kiringa bwe nabasomesa kakodyo k'omusajja atayagala kumala mangu, nti akola kye tuyita start and pause, is it start, stop and start. Kati abeera omukyala akyamuse ng'awulira atu anaatera okutuuka ate n'oggyayo oba n'ovaako, kimuleetera okudda emabega nti ate oyina kukiddamu buto ky'obadde okola. So omukomba omusino ng'ate bw'ogombeerera ki n'ebbakuli, komba ku nfuli ezo ng'okozesa olulimiro, amannyo gakozesa kitini nnyo, ate w'oba ogakozesa oba ogakozesa kutiizinga. Kansuubira ekigambo okutiizinga mukimanyi nti omuntu okangamukko, wabula si gakozesa ng'oluma, weegendereza amannyo go bw'oba oli mukugwa ebbakuli ya munno. Osobola okozesa olulimi ng'oyingirayo kakini n'oluggyayo, n'ojja n'okomberera ku nfuli n'ovaawo, n'ozanyisa olulimi ng'oluyisa ku mumwa gw'emmana bw'oti, n'oyambuka fokasi n'ogiteeka ku musino, mukyala we ajja kubeera ng'anyumirwa era ajja kubeera ng'atuuka bulungi nnyo ku ntikko. Mwena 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 abampuliriza, embagamba kino era njagala mukiyigireko nti nkiteekako nnyo essira era nkisimbako amannyo nga nkyogera, nti omuntu owo oba tomwesiga mukwano, eby'ebbakuli byesonyiwe omwezi ne byammwe, eby'ebbakuli bijje mu budget. Singa omanya nti yeebaka ne like ne bw'oba tokimanyi naye ng'owulira katrust ako tekaliiwo kaleke, naye ate ebbakuli mbagambye era nnungi nnyo kubanga ezimba trust mu baagalana, eyongera obwagazi eri omwagalwawo era emuleetera okubeera ng'akuloboozaako nnyo. Waliwo ne miss, ngiyita miss kuba sikikakasanga, ekigambibwa nti omusajja okugwa ebbakuli naawe omukazi okukoma omukira gw'omukazi muliza obutaawukana oba okunyweza omukwano. Yes, kituufu ekyo kyo, it's not a myth, kinyweza omukwano gwammwe. Wabula bagamba nti muliza obuteeta nti ne bw'oba ono by'omusajja aba akunoonya era naawe oba ono by'omukazi aba akunoonya. Imbu sibinaako bukakafu, mbagambye imbu. Munzikirize nkome wano, tewetabira subscribinga, kulikinga, komentinga, ate gwe omupya subscribinga gw'omukadde bale kubanga weekuumira ku nkwagala nnyo odiyo naba vidiyo eno. Bw'oba ofunye omukisa ogugiwulira nga togiwulidde ku YouTube eno, ku channel yaffe omanya evudde ku Senga Faith 256. Duka zambira ogenda ku YouTube teekamu Senga Faith 256, bajja kuba bakumpa butereevu, obeere ng'osubscribinga, obeere ng'osobola okufuna vidiyo zaffe empya ze tuba tutaddeyo. Kiba kijja nakuyambako okubeera nga ofuna ebisinga ku ebyo omanya ebirungi biva wano ewa Senga Faith. Muzikirize nkomeawo, Mukama asaba abanjagalire nga bwe munjagala era abankuumire mu sharinga, mu likinga, ate mu commentinga. Alina ekibuuzo kiteeke mu comment section nja kuba.